Tulina olukiiko olw'omusanvu lwa Commonwealth Local Government olugenda okutuula mu Kampala wiiki ejja era ng'abagenyi batandise okujja mu ggwanga. Tubadde tulina eby'obutujju, tuli ku bwerinde, abatujju baalanga dda nti baagala kudda mukola ki kutukuba. So twagala bannayuganda bakolaganire wamu naffe, naddala abaliraanye oluguudo olw'Entebbe Kampala. Oluguudo lugenda kuba bize, motoka zitambula, abagenyi bayingira ate ne bannayuganda bakozesa oluguudo olwo. So tugenda kuteekako abaserikale bangi ddala okulaba nti abaserikale bakuuma ebyokwerinda, okulaba nti ate tewali na muntu atataaganya ngeri traffic gy'etambulamu.